Tusigale nga tukyayimba nti ekitiibwa kya Buganda kyava dda, oba tukyuseemu tutandike kuyimba nti ekitiibwa kya Buganda kyafa dda? Kubanga olunaku olwaleero Abaganda abayimba nti ekitiibwa kya Buganda kyava dda naffe tukikuumenga, ate be bakoze ekisoboka eky'amaanyi ennyo okusaanyaawo ekitiibwa kya Buganda. Waliwo enjawulo wakati w'omuwanyi n'omukwenyi. Abaganda b'ennaku zino abayimba nti ekitiibwa kya Buganda kyava dda, ababeera tebawaana Buganda, babeera bakwenya Buganda, era be bakoze ekisoboka okuzza Buganda emabega. Kubanga gye tukoma okugamba nti ekitiibwa kya Buganda kyava dda, tugenda kweteeka mu comfort zone, twetwale nti ffe bwakabaka obusinga amaanyi mu East Africa, ffe bwakabaka obusinga amaanyi mu Uganda, ffe twogera ne bawulira. Naye ng'ate ekituufu kiri nti twasigaza linnya ng'essaawa ya Queen. Singa omuntu oyavuwala n'okkiriza nti oyavuwadde, kigenda kukuyamba nnyo okuddamu okukola n'amaanyi osobole okulwana okuddayo wabuli waggulu we wali. Naye singa onaayavuwala n'osigala ng'okyeyita dooni, ogenda kusigala otambulira mu eyo embeera paka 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 ng'ebyakugendako tosobodde kubizza. Kakati olunaku olwaleero buli lwe tuyimba nti ekitiibwa kya Buganda kyava dda, nti naffe abaliwo tusigale nga tukikuuma nnyo, kituteeka ffe ng'Abaganda mu comfort zone ne twerabira nti ebyaffe babitwala, kubanga ekitiibwa kya Buganda kiri mu nsalo zaayo, ekitiibwa kya Buganda kiri mu bantu baayo. Ekitiibwa kya Buganda tekirabikira mu mwana Muganda kufukamira ng'alina gw'asanze n'amubuuza, si kyekyatukola. Ekitiibwa kya Buganda tekyeyolekera mu kawoowo mu njogera. Ekitiibwa kya Buganda kyeyolekera mu bugazi bw'ensalo zaffe, kyeyolekera mu kulwana kw'abajjajja faffe abaatusookawo, kyeyolekera mu bantu ba Buganda. Olunaku olwaleero ettaka ly'Abaganda bonna bali basenzeeko, era bwe weetegereza ebyapa ebiri mu Buganda olunaku olwaleero, bw'obiteeka ku minzaani, Abaganda ababirina n'abebbali ababirina, ogenda kwesanga ng'Abaganda batono nnyo abalina ebyapa mu Buganda oba abakyalina ettaka mu Buganda, wabula ng'abagwira be balina ettaka eringi mu Buganda n'okusinga Abaganda. Okuva lwe nakugambye nti ekitiibwa kya Buganda kyagiri mu nsalo zaayo na bantu baayo, Buganda ne bw'enaasigala ku maapu nga bagamba nti yesinga obugazi, naye ng'abantu baayo be balinamu omugabo omutono, gy'onaakoma okuyimba nti ekitiibwa kya Buganda kyava dda, ogenda kuba okwenya bukwenya Buganda, ogenda kuba towaana Buganda, ogenda kuba oteeka buteesi Baganda mu comfort zone. Tusigale nga tuli bakkakkamu nnyo, tusigale nga tuli contented nnyo, naye ng'ekituufu kiri nti ate ffe tuli obubi ennyo okusinga, kubanga ffe ab'omulembe guno Abaganda ekitiibwa kya Buganda twogerako kyogere, tuyimbako kiyimbe, naye tetukoze kisoboka okukikuuma n'okukyongerayo okusingako wali bajjajja baffe we baakireka. So nga bwe weetegereza, ffe tubadde n'omulimu omwangu, kubanga omulimu gwaffe ng'Abaganda b'ennaku zino gubadde gwa kukuuma nsalo za Buganda, gubadde gwa kukuuma bintu bya Buganda, gubadde gwa kukuuma bantu ba Buganda. Kyokka nga bajjajjaffe abaatusookawo omulimu gwabwe baalina emirimu ebiri: okugaziya Buganda n'okukuuma awo we bamaze okuwamba. Naye ggwe alina omulimu gumu gwa kukuuma nsalo za Buganda, nga tolina nakwongerako, olina kukuuma ekyo bajjajjaabo kye baakulekera, wallahi gukyakulemeredde era gukulemeredde. Wabula ate gwe akozesebwa okusaanyaawo ensalo za Buganda n'abantu ba Buganda, kubanga ettaka lyonna eritwaliddwa ku Baganda olunaku olwaleero, ogenda kwesanga ng'Abaganda tucontributinze ebitundu 80 ku buli 100 okusaanyaawo Obuganda. Kubanga ebiseera ebisinga kaabe Museveni ng'anaatwala ekintu ky'Omuganda, bw'aba asazeewo okukitwala ng'akiguze buguzi, ayita mu Muganda: "Genda ogule ku ekyo yeekolera okindeetere, then nze nkyusize eno ebyapa." Bagende okubuuka ng'Omunyarwanda yaguze. Kyokka ate era ebyeddembe we bigaana nga byetaagisaamu amaanyi g'emmundu, era akozesa Muganda. okukubega asobole okukutuukako nti kati ali wano mujje mumukuba amasasi. Oyo ye Muganda ayimba nti ekitiibwa kya Buganda kyava dda naffe tukikuumenga, kyokka ng'ate y'abadde omusaale ennyo mu kukisaanyaawo. Omwaka 1939 Reverand Polycarp Kakooza yawandiika ekitiibwa kya Buganda, naye mu luyimba lwonna mu layini ze zirulimu yalondamu kavaasi akagamba nti ekitiibwa kya Buganda kyava dda naffe tukikuumenga. Era oluyimba ne lutuumibwa ekitiibwa kya Buganda. Ekitiibwa kya Buganda kikuumwa na nsalo zaayo, kikuumwa na bantu baayo. Naye ggwe ayimba ekitiibwa kya Buganda, ku bibiri ebyo okuumyeko ki? Oba osaanyizzaawo bisaanyi? Nkugambye ggwe omulimu gwo gwalibadde gwa kukuuma bukuumi, olina omulimu gumu kyokka nga bajjajjaffe abaatusookawo baayinanga emirimu ebiri, okukuuma kye bamaze okunyagulula n'okugaziya Buganda esobole okugaziwa. Mu bufunze baalina abalwanyi abatambaala oba ba strikers ne ba defenders. Ku mulembe guno gwe walibadde defender, naye n'obwa defender bukyakulemya okukola, so nga bajjajja baffe balwanyisanga muli na ngabo. Ku mulembe guno muyina buli ekibasobozesa okukuuma Obuganda, naye muba temubugaziyiza ne mukuuma ekyo bajjajjaffe kye baatulekera, naye nakyo kibalemeredde. Wabula muli mu comfort zone. Ekitiibwa kya Buganda kyava dda naffe tukikuumenga. No gye tunaakoma nti ekitiibwa kya Buganda kyava dda naffe tukikuumenga. Ekitiibwa kya Buganda kituufu kyava dda, n'ekiina we kyakoma ku generation eno eyaffe, wallahi ya Mungu, ffe nga tulemeddwa ekkyongerayo oba n'okukikuuma nga Polycarp Kakooza bwe yatugamba. Kuba yatugamba nti abazira ennyo abaatusooka baalwana nnyo entalo, kakati naffe abaana ba leero katulwane okukuza Buganda nga tujjukira nnyo bajjajja baffe abaafiirira ensi yaffe. Teyatutuma kulwana ntalo ze baalwana ez'okugaziya Buganda, naye bw'agamba nga tujjukira nnyo bajjajja baffe abaafiiririra ensi yaffe, yali ategeeza nti buli lw'oba ogezaako okutunda oba olwagala okukolagana n'omuntu ayagala okufunza Buganda, nkwegayiridde jjukira nnyo bajjajja baffe abaalwana okugaziya Buganda. But olwaleero twetadde mu comfort zone. Ekitiibwa kya Buganda kyava dda. Abaganda ffe tusinga obunene mu East Africa. Abaganda ffe tribe eyogera ne bawulira. Mukwano, wasigaza linnya ng'essaawa ya Queen. Ate eyo comfort zone gye weetaddemu, kyova olaba omusajja ali mu kukunafuya. Omusajja Museveni bwe yajja yasooka n'akimanya nti Omuganda ayagala bitiibwa, kampitire mu bitiibwa by'ayagala. Aligenda okujjukira ng'ebitiibwa gy'alina oba engule gy'alina nga byoya bya nswa. Lwaki nandazze ekiswa empologoma ekiswa namunswa mwe yeegeka oluba ekyekireka bbanda baagala kisaanyaawo. Nkiddamu, olubiri Ssaabasajja Kabaka mwasula olw'ekireka bbanda olutudde ku bbuloko 232 poloti 1 baagala dusendawo mbu lulimu enkaayana. Naye singa Kamunye ajja n'asomba obukoko obuto, gwe n'osalawo obutaboggolera Kamunye eyo, Kamunye eyo obukoko obuto egenda bufunamu amaanyi, ejja ekimenesa eggwanga. Abaganda twasirika nnyo, Abaganda twekkiriranya nnyo. Ettaka ly'Abaganda baalitwala, abaana ba Buganda ne babulwako we basula. Ebyapa ebisinga mu Buganda tebikyali mu mannya g'abaana ba Buganda. Ekizibu ekyo bwe mwakirengera ng'Obwakabaka bwange obw'Emmengo w'Ekitiibwa Katikkiro, mwakinogera ddagala ki? Kubanga Buganda amaanyi gaayo nkugambye gagiri mu nsalo zaayo. Era ng'oyagala okukwata Buganda ewaluma, tandika okufuuza ensalo zaayo. Bw'oba ojjukiramu, waliwo amasaza abiri, erimu linvudde mu mutwe. Twalina erya Kigangayizi n'erya wa Dr. Apollo Milton Obote ge yakwata n'agaddiza Abanyolo mu mwaka gwa 1966, kubanga abo Abaganda baali baagawamba ku Bunyolo. Amasaza ago twagatuuma amasaza ga Buganda agaazaawa, naye Owekitiibwa Katikkiro, tukyatunuulidde amasaza ga Buganda agaazaawa, naye essaawa eno gali maali matono nnyo, wadde nga gagenda lumu kizindo, kuba twamanya nti ago gagenze gagenze. Tubadde n'amasaza 20, kasa tusigazze 18. Naye okimanyi nti olwaleero si masaza ga Buganda ge gazaawa, kati Buganda yeyazaawa. Bwe kibanga nti bakugjako amasaza abiri gokka, n'olumwa nnyo, n'olaba ng'ojogeddwa nnyo, but today Buganda yonna bagitutte. Luli galiwo oba gayita masaza ga Buganda agazaawa, ogenda kutuuka ekiseera ng'eno ogiyita Buganda eyazaawa. Naye nga kiva ku ki? Obwaluleba obwangalo bunani nti buli tuggulawo olukiiko lwa Buganda, oba buli lwe muggulawo olukiiko lwa Buganda ne mukuluggala, muyimba ekitiibwa kya Buganda. Ekitiibwa kya Buganda kyava dda, naffe tukikuumenga. Naye nga mmwe abatudde awo mu kanso oba mu kabineeti y'Emmengo, mukoze ekisoboka okukuuma ekitiibwa kya Buganda? Abaana ba leero, katulwane okukuza Buganda. Mukoze ekisoboka okukuza Buganda oba erimu kudda wansi? Abaana ba leero, tujjukire nnyo bajjajja baffe abaafiirira ensi yaffe. Mukakasa mujjukidde Bassekabaka Kimera, Bassekabaka Kalema, Bakintu n'abalala abagaziya Obuganda. Mubajjukidde oba mmwe mwalufuula bufuuzi ng'oluyimba, nga bw'olaba nti, "Oh, Uganda is the land of freedom," naye nga Museveni asobola okusituka nga bakubye oluyimba lw'eggwanga nti, "Uganda is the land of freedom," naye nga yakava okusanjaga omwana w'omuntu wali. Kakati nammwe mutuula mu nkiiko okuyimba nti ekitiibwa kya Buganda kyava dda, naffe tukikuumenga, naye ng'ate ekyamazima temukoze kisoboka kukikuuma. Abaana ba Buganda bwe bajja nga bagobwa ku mataka, Owekitiibwa Katikkiro, bw'okwata akazindalo n'oyogera ku bimuli eby'essente MC Kats bye yawadde omwana we, n'olaba ng'eyo ye point enkulu oba kyekizibu mu Buganda. Aa, naggambye, obwakabaka bwa Buganda ekibufuula obw'amaanyi si bantu kufukamira nga babuuza abantu, si bantu kulaga mpisa, si bantu kwogeza ggonjebwa. Obwakabaka bwa Buganda amaanyi gaabwo ga buli mu ttaka nabantu baalyo, bantu baabwo. Abaana ba Buganda baddukidde ku byeyo, abamu baddira mu ssanduuko, babajjamu ebitundu byabwe ebyekyama, abo balwaboogo babatundayo dda. Abaana ba Buganda baasoma naye tebalina mirimu. Abaana ba Buganda babakuba obutayimbwa ne babatwalako pikipiki, naye nga piki gye bamututteko yagitundira kibanja. Owekitiibwa Katikkiro, obwakabaka bwa Buganda ebujjako gye tuli butukubiriza nti Abaganda temwetundangako ettaka, kubanga ettaka yengabo etukuuma, which is good and which is true. Radio ya Buganda yemu enkya n'osangako akalango, "Jomai Property Consultants, tugula ettaka era tulitunda," lererere lererere lererere. Kakati nze nga nze yeekolera itongwa, ndi musajja musiraamu, sinywa mwenge era sigukkiririzaamu. Era singa ompeereza akalango, kuba ntera okukwata nga mutabani wange amaalwa atudde wali nti Buganda kompucwa, simanya Nairo Space oba omu ebika by'omwenge ebirala byagala kulanga naawe, nze akubiriza omwana obutanywa mwenge, ate nga bwampulira nga ndi kodinga, ndi mu kulanga bulango bwa mwenge, olwo mbeera mumotivate nze ntya? Mbeera mumusiigidde kifaananyi ki? Kino ekintu nkiddiŋŋanya emirundi mingi. Tewekitiba Katikkiro okutukubirizanga nti Abaganda temwetundako ttaka, kyokka ate nga ku rediyo ya Buganda ne ku TV ya Buganda abateekamu ssente be ba Jomai Property Consultants, be ba Sema Properties. Oba tolina kyoŋŋamba, kubanga Kiganda bw'aba abuulirira enjiri mu kkanisa ye nti, "Bannange, tetulina kunywa mwenge, omulokole tanywa mwenge," ate enkya omulokole gwasabisa aba ali ku rediyo n'awulira ku rediyo ya Kiganda eya Kingdom FM. nga kuliko akalango ka Nile Breweries, nga kuliko akalango ka kiraabu, nga kuliko akalango ka Buganda kombuchwa, nga kuliko akalango simanya kakyalenga, aba akontanye ne byabuulirira. CBS muyinza okugamba nti aa kiri kitongole kya njawulo, si kya Katikkiro, ye eba ekola ssente, naye ate ya Buganda, era erina okunoonyanga ekigambo kya Katikkiro oba ekya Ssaabasajja Kabaka kyeyogedde ku kyokutunda ettaka. Bano babasiba akawaanyi, tugula ettaka n'okulitunda. Bwe bayogera nti tugula ettaka, baba bagamba ggwe Omuganda obaguze, kyokka ate boogera okulitunda baba bagamba nembawo omulimu, muddeyo munoonyereze ku byapa Jumaayi byaguze ku Baganda ne byatunze mu Baganda, oteeke ku minzaani. Jumaayi agula mu ffe, atunda mu bali, kyokka ate mmwe mufuuse omuzindaalo ogwongerayo obubbi bwe mu kufunza Buganda n'okuggyako abaana ba Buganda ebyabwe nga babalimbisizza obusente obutonotono ne bagula booda, ate ne babakuba ennyondo ku mutwe ne tubonaabona n'emirambo gyabwe kubanga etwali gitadde we baatunda okugula booda. Ekyo mulemeddwa okukubiriza Abaganda nti temutunda ttaka. Mukyogera mu bigambo, naye mu bikolwa byammwe tekiriimu. Era nabagamba mugendeko mu regions endala munoonye Jomaayi gy'ali. Genda onoonyeza Jomaayi waggulu eyo mu Northern Uganda, munoonyeze mu Eastern Uganda, munoonyeze mu Western Uganda, munoonyeze mu Southern Uganda. Lwaki ali mu Central Uganda? Naggamba Dr Apollo Milton Obote yazinda olubiri lw'Emmengo misana ttuku ng'akozesa Kano Idi Amin Dada. By then yali omuduumizi w'amagye, yali omumyuka w'omuduumizi w'amagye. Naye ono tagenda kuzinda bwakabaka bwa Buganda direct, agenda kubulya mpola mpola mpola, ate ng'essaawa eno alaga abumazeewo, kuba kati bagenze ku ttaka lya Namunswa erya Ssaabasajja Kabaka okuli olubiri lwe olw'Ekireka Bbanda, bulooko 232, poloti 1, Ssaabaddu, Mengo West. Minisita wa Museveni Sam Mayanja yayimiridde mu nsonga eno, era nga yamaze okulagira Brigadier Henry Isoke akola eyo mu State House Protection Unit atandike okuyingira mu nsonga zino butereevu, nga waliwo omusajja kamishona w'ebyettaka Beeka Mugayino. Sam Mayanja yamulagidde asazeemu ekyapa okutudde olubiri lwa Ssaabasajja Kabaka olw'Ekireka Bbanda. Kakati buno obusu omubadde enkuyege, obusu omubadde enkuyege bamaze obusaanaawo. Enkuyege zisansaanye, tezikyalina we zisinziira kulwanirira Namunswa. Kati n'ekisu omuli Namunswa nakyo bakizinzeeko. Omuganda asigaddewa? Omuganda asigaddewa nga n'ekiswa Namunswa mwayegeka oluba bamaze okukizingako? Omusajja Museveni gwasazeewo okukozesa okulaga nti ye nnannyini ttaka bamuyita Habert Balaba Musoke. Habert Musoke Balaba yali mutabani wa Tamale Balaba. Naye buuza, ettaka lino bagamba mbu Ssaabasajja Kabaka yalifuna atya? Mbu Ssaabasajja Kabaka yagula ettaka lino ku Nyondo okuva mu Nile Bank, oba mugijjukira, yaggala nawo mwaka gwa 1992, 1993, nti Ssaabasajja Kabaka we yagulira ettaka lino mu bbanka ya Nile Bank. Mbu era ebbanga lino lyonna abadde nga talina kyapa. Ekyapa kyajja kifune mwaka gwa 2022. Mu bufunze, Ssaabasajja Kabaka yazimba ennyumba ye enkulu w'alina okwebaka, oba olubiri lw'olukulu w'alina okwebaka, ku ttaka ly'atalinaako kyapa. Teweerabira nti olwo olubiri luli kasozi. Obusozi bwonna mu Buganda bwabanga bwa nnyinimu, okuggyako obwo bwe yagabiranga amadiini. Era bwe weetegereza eddiini zonna mu Uganda, ziri ku busozi. Abakatuliki batudde ku kasozi Lubaga, Abakulisitaayo batudde ku kasozi Namirembe, Abasiraamu batudde ku kasozi Kibuli ne Kampala mukadde, aba Orthodox, I mean aba Advent batudde ku kasozi Kireka. Obusozi bwonna mu Buganda tewali muntu ssekinnoomu yabulinako bwannannyini, naddala mu myaka egyo. Ennaku zino muyinza okuba mubulina, naye mu myaka egyo obusozi bwonna bwabanga anda Obwakabaka bwa Buganda. Ate era sikiwulirangako era sikirowoozangako nti Ssaabasajja Kabaka ettaka eriri mu Buganda si lirye kusooka, naddala mu myaka egyo, kujjako ennaku zino lyemwagala oddimujjako nti Ssaabasajja agula ettaka mu Buganda ng'ate ye Ssaabataka mu Uganda. Bazimbye sitoole yaabwe eri bweti. Mwaka 1952, ettaka kwolaba okutudde olubiri lwa Ssaabasajja Kabaka, waliwo omusajja bamuyitanga Kopiriyaani Lufo Bisase eyayina ettaka eryo, eyayina nnyini ettaka eryo, n'aliriizinga Omuyindi gwe bayitanga John Aireesi okumala emyaka 29. Wabula mu myaka gy'ensanvu, nga Idi Amini amaze okugoba Abayindi okuva mu Uganda, John Aireesi ettaka eryo yalireka mu mikono egya Tamale Balaba. Bw'alireka mu mikono egya Tamale Balaba, Tamale Balaba azimbako ebbaala bagiyita Mirimaani Bba. Mirimaani Bba yaggalawo oluvannyuma lw'olutalo olutwala General Idi Amin Dada mu mwaka gwa 1979, n'addukira mu ggwanga erya Kenya. Mwaka 1980 akomawo mbu n'agulira ddala ettaka eryo okuva ku nnannyini oli omutuufu. Ne nnannyini oli omutuufu gwe nsoose okubalaga, Kopiriyaani, yali yafa nga yasikirwa omwana we gwe bayita Kisosonkole. Kakati mu mwaka 1980 musajja mukulu ono Tamale Balaba agulira taata woono, njogera ku Tamale Balaba, taata woono ali mu kuzoganya Ssaabasajja Kabaka. 1980 Tamale Balaba akomawo agulira ddala ettaka okuva ku bannannyini abatuufu, kubanga Kopiriyaani yali afudde bisaso, n'aligula ku mutabani we yali amusikidde gwe bayita Kisosonkole. Endagaano yakolebwa bannamateeka be be bayitanga Bakawere and Company Advocates. Mbwe era abaliwo ku baateekamu emikono, oba abamu ku baaliwo ku baateekako emikono, kwaliko Walusimbi Mpanga ne Rabbi Mulondo. Bw'amala okugula ettaka mu mwaka gwa 1980, olutalo luddamu lunyiinyiitira oluleeta Mwami Museveni mu buyinza. Alivaako kko awaŋŋangukira entinda, ava ku ttaka eri ekireka bbanda, awaŋŋangukira entinda. Bw'awaŋŋangukira entinda teyabandaalawo, kubanga mu mwaka gwa 1981 avaawo agenda mu ggwanga erya Bungereza gye yakulungulira ddala emyaka 9. Agenze mu mwaka gwa 1981, yakulungulayo emyaka egisoba mu 10, kubanga yakomawo mu Uganda mu mwaka gwa 1995. Gyemyaka emeka byaba yakulungulula mu ggwanga erya Bungereza? Yakomawo mu Uganda mu mwaka gwa 1995. Mbu naye agenda okudda ng'awaali ettaka lye Kabaka asibyewo ekikomera era azimbyewo olubiri lwe. Ekibuuzo kiri kimu: muntu ki amala emyaka egisoba mu 10 nga tamanyi bigenda mu maaso oba bifa ku ttaka lye? Era bwe wamala okuzuula mu mwaka gwa 1995 nti ettaka lyammwe baalitwala, lwaki mukomyewo oluvannyuma lw'emyaka amakumi ameka egikunukkiriza asatu akyali? Kubanga 95, 2023, 2025, lwegiwera emyaka 30. Bulijjo kwe mutunula butunuzi nga Ssaabasajja ali ku ttaka lyammwe yeeyagala, nga Ssaabasajja azimbye ku ttaka lyammwe, nga Ssaabasajja yeeyagalira ku ttaka lyammwe n'azaaliramu n'abaana abalangira n'abambejja, nga mutunula butunuzi. But after 30 years mukomyewo mubanje ettaka lyammwe. Twebuuza luli ki ekyabagaana okulibanja leero ekibabagudde? Byebyo nno, byebyo nno baganda bange ne bannyinaze ebifa embuga eyo Buganda awo wetuli. Naye nga nkizzaayo kuffe Abaganda n'abatutwala mu Buganda. Ffe Abaganda baatubba ebyaffe ne tulaga nti kiri okke, kyokka n'Emmengo nga bweraga nti kiri okke. Naye singa twerwanirirako oba osanga tetwalituuse ku mbetezi eno, oba singa n'Emmengo yajjayo n'aga engulu tetwalituuse ku mbeera eno. Linda kiggweyo. Olwattabaze nalumanya zirindaba olwange yeekolera itongwa ge gange.